Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yabadde e Kalangala mu kukuyegera munna NRM akalulu ku bbalaza ya sabbiiti eno, yategeezezza nti gavumenti egenda kwongera ebidyeri bibiri e Kalangala biyambeko okusaabaza abantu baayo. Ono era yategeezezza nga bw'agenda okukola enguudo za koolansi e Kalangala kiyambeko okutumbula enkulaakulana. Tugenda kwongeramu ebidyeri ebirala bibiri nabyo. Waliwo ekidyeri ekigenda kuva Entebbe kugenda Mwena. Kitandikira Kasenyi nekigenda Jana nekigenda Bubeke. Kati omu ku baddukanya ekidyeri kya MV Kalangala ne MV Nodil, Dokita Sadala Musoke Mbikutwaleko Kakuubi, wasinzidde okusaba abantu b'e Kalangala okwettanira pulogulaamu za gavumenti olwo kisobole okutwala enkulaakulana mu maaso. Dokita Sadala ategeezezza ab'amawulire nti enkulaakulana etuukiddwako e Kalangala okusobola okuginyweza, abantu baayo balina okunyiikirira pulogulaamu za gavumenti naddala ez'enkulaakulana. Nze mbagambye abantu bateekwa okwagala nnyo gavumenti n'ogiwagira. Ssente z'esipendinga tufuna miliyoni nga emu n'ekitundu bbiri zojje mu bantu bakolekitinze noziwereza mu URA nga ate amafuta munywedde ga ttaano mukaaga. Gavumenti ebayambye nnyo, ebakoledde nnyo abantu b'ebukakkata oba ab'ebizinga ebyo bantu badde basinga okuwagira gavumenti. Ono era yeewuunyizza abantu abatuuse n'okulimba Pulezidenti nti ekidyeri kikola lwekyagadde kyokka nga kimanyiddwa nti y'entambula yokka ku bizinga. MV Kalangala tusimbula ku ssaawa bbiri zennyini ku makya okuva e Kalangala e Lutoboka buli lunaku, buli lunaku. Ne bwe luba lwa Christmas, ne bwe luba lwa Idi, ne bwe luba lwa Easter, ne bwe luba Independence Day, buli lunaku ffe tukola tetuyimirira. Attottodde okusoomoozebwa kwe baayitamu mu kaseera ak'olutalo lwa Iran ne America we lubeereddewo ekyavaako amafuta okubula oluusi ne beesanga nga basimbudde kikeerezi. Tusobola okuba nga mu mwaka omulamba tuyinza okukeerewamu ennaku 3 oba 4, ekiteebeereka kuba teri muntu ali 100% mu saaviisi naddala nammwe gye mukola. Ono agamba minisitule y'ebyentambula yawalirizibwa okuteekawo ekidyeri ekirala ki MV Rafiki okusobola okuyambako ekya MV Kalangala mu kiseera we babeerera nga kigenze okuddaabirizibwa. Ebiseera biri eby'edda twali nga MV Kalangala eriwo yokka, nga kyangu omuntu okugamba nti naa emmeri ekola lweyagadde bweba yafudde nti tewabunda ota, naye kakati ne bwefaamu katono waliwo alternative.